Tuli ku lifestyle mwebale kutugoberera nze baso Emmanuel Kansulimu lulunji nyo mujebale kujje mukwasaganya obula mugamba ki muri mutya bino biva Sudan njaka tubyogereganye muko bobanga oli mu Sudan biulirize bulunji obana fi bitukwata kubanga bano neighbors baffe okwongera kwalatinga ku nsonga za coronavirus ene yongedde okubanga efuka ensonga agava e Sudan gakutegeza begati ba minister 10 e Sudan baina obulwadde bwa coronavirus ba minister 10 ne vice president wako Riek Machar aina obuka wa coronavirus ne mukyala wa vice president Riek Machar okuva South Sudan wano aina obulwadde bwa covid ne ba minister 10 okusiza kumawulira agava e South Sudan timu yonna yali yalondebwa okukwasaganya COVID-19 yono okulabika nti bamulwanyisa bonna baalwadde nga buno gamba nti ono waffe tuyina atuyine Dr. ne Honorable Jane Acheng n'abalala bonna baalwadde abe Sudani yembeera eriwo so obulamu si bulungi erina akatono mukyala walira ku makyala wamuyita mukyala minister Angelina Teny mulwadde nga bw'okiwulira si mulamu saako ne vice president kati obulwadde bwa nga butandikidde ku top nga bukute vice president baminisita bonna 10 si bonna ne baminisita 10 abali mu lutalo balwadde kati olwansi kiri kitya oba okitegeera ate njagala kusagala weera birende Sudan balina obuzibu nti they're incompetent tebalina busobozi bujjanjabisa akawuka kano aka coronavirus. That is what is happening. Okusinziira ku kunoonyereza okwa virus. That's why President Museveni bwe yali agaana abagundi bwe yali agaana abadrivers okuyingira abalwadde abe Sudan bwe yabagamba mubaleke bayingire olw'ensonga mbu tebanaba kufuna bukugu bumala. They cannot handle so many cases okusobola okubanga bajjanjabisa coronavirus. Oba okitegeera? So y'embeera eriwo. Bannaffe abe Sudan mbasaasire baneba baffe wano banono batusomberedde obulwadde. Awaruna banayo ni ya badavestoni guwa kwa ndao eduwelo umulama kwa dina kaseke wunanga wafutuka Sudani baino urade nasembo kumenanga Sudani ingi dawarade bibili plus ochitegira abadi wububienja matalibu lunji so musabira ve Sudani vice presidenti ma minister 10 mchala vice presidenti ne team yonea kule mbilo kuteke oku kukula kusungwa zoku lanyisa urade buna balibubi bibili wakuru hao so urade ucha gena maso no guya abantu mwongelo kubanga banafi mbira vekendeleza musoro kubanga ate tusima tukobra debuno ayi tusigenga tubalamu.